Halleluya. Amen. Bobo sazewo kusaba saba. Wosha zero kushaba shaba. Teweta gakuandika kusamu linya lya muntu. Tokweta gakuandika kutamu isi nariyo muntu. Embera ye kumala. Embera ya wene kumara. Chitegeze embere ye ino muntu gwe yavamu. Nichumanyise embere cho ino muntu wu ya ruchiremu. Katonda mumanyo kusinga. Ruangana mumanyo kusinga. Ebisiga debi mulekere gwe saba siba. Okutandika nenja kusiba mpaka Friday. Kusiba mpaka harwakata. Kulo kusatu siba. Emisana nechiro. Ihangwe na nechiro. Kulokusa tusibo sibuluke kulokuna. Urwakisha tusibo sibuluke kulokuna lya. Urwakano rye. Kulokutano sibo sibuluke kulomukaga. Urwakatano garuko sibo sibuluke kulomukaga kasheshe. Osomeza buli asatu mwezi. Osomeza buli asatu nitano. Tosoma kitabo kirala. Utakashome kitabe kindi. Jinsomeri. Zaburi asatu nitano. Twakoya abafilisuti abeita abantu balamu. Mukama omujuno warukuhiganisibwa ayi mukama tonganisa barukuntonganisa orwanisa barukundwanisa rwana no bwavo bulwana nange rwana nebisirane birwana nange rwana no bupangiso bulwana nange rwana ne school fees arwa tosawo linya lya muntu utakata wisi nali ko muntu kati yembere joyogerako etembere yo kugamba babanga mugisa ya gisindika gori nayo niye najikuretire reka gitule mwajihurire reka gishitamye mwajihurire Bobole mulwadde tosiba. Bobole lubuto tosiba. Bobole kudagala tosiba. Echo chindekere. Chitange ngololo mukono gwange mukukiriza. Father, I stretch my hand in faith. Ngampaye Sunday neyo kolemera buli muyaga gwonna. As I dedicate this week. Chitange nzukudde wa olutalo sematalo lw'ebisirani. Father, I have started a war. Setaga kumanya gwanga lya muntu oba dini ya muntu. Setaga kumanya makaga ya muntu oba kanisa ya muntu. Nzukudde wa olutalo sematalo. Nange lidde olutalo mbwaka baka bwa Katonda. I have declared a war in godly kingdom. Nga netaga ekisacho n'amanyi gwe. No buwangu zibu. Quite am we need of your Sindike grace. Nimi zomuliro. May you send the consuming Okuva fire mubaka baka from your kingdom. Zike ku nsi kuno. Zike mu makaga abwe. Zike mu businesses abwe. Zike mu bana babwe. Zike mu byalo byabwe. Zike mu bibuga byabwe. Zike mu nsi z'ebweru. Zibalumbe ku mirirano. Zibalumbe eyo yonna. Jesu tukanga. Gye batatukanga. Awali ebigambo byabwe. Awali emimwa gyabwe. Awali amavivi gabwe. Awali esaala zabwe. Awali ebiweebwayo byabwe. Kitange. Sowola ye kitala kyo. May you get out your Jaye kitala kye kyoboji. Jaye kitala kye kyoboji. Jaye kitala kye kyoboji. Jaye kitala kye kyoboji. Buli alwanyisa evivirio. Buli alwanyisa olulimi lwo. Buli alwanyisa emikono gyo. Buli alwanyisa omugongo gwo. Buli alwanyisa amalusu go. Buli alwanyisa ebigere byo. Buli alwanyisa enkola yo. Buli alwanyisa eddembe lyo. Buli alwanyisa essanyu lyo. Kitange. Sowola ye kitala kyo. May you get out your sword. Anti Yesu wange. Say my Jesus. Nangirira omukisa ku bulamu bwange. Ogwo gutabanga mu famire yange. Toyina guwabuza. Nti Eriya yasigalawo mu famire eyo. Mbeko kye mukolera bakirabe. And I do something for you. Oti Yesu nze nasigalawo. Jesus is I glory. Nze nasigala mu famire. Nze nasigala mu ng'ando ezo. Nze nasigala mu gwanga eryo. Nze nasigala mu Uganda muno. Nze nasigala mu kanisa eno. Nze nasigala mu musayi guno. Nze nasigala mu bakkiriza. Oti Yesu kinkolere. Jesus do it for me. Kinkolere. Do it for me. Kinkolere. Do it for me. Otuwebale nyo Yesu. Tutuleko kuita mkristu Yesu. Otuwebale nyo Yesu. Webale kitange. Webale kunja gala. Webale kunja galiza. Webale kumpana. Webale kunkuma. Hallelujah. Amen.